Kati kakati president. Mm. Abasajja bakomplaini. Mm. Abasajja bechanga. Mm. Omukazi alina passport tachafudika. Abamu kavalyo. Omunyiza katono tachano bakugenda wa. Mm. Adukira ku office ya president. Hey. Nti president njagala kuddayo. Mm. Musi kudde abachara baba ndao mfumbo. Bakwa baina passport. Bane kwecho no. Oyono bwa akulindo kuyomba batacheta kulinze nyo. Mm. Aba mwato manya na kumanyo tegera ya genze bweru kuda wakanga taliwo. Mm. Ebana bana bachisusamu. Mm. No sulane bao. Mm. Ya kuzalamu na abana. Mm. No goba ku process iyo neyo gende bweru na tegera ngoli bweru ndi wagenda. Mm. Musajja ava ku mulimu agenda okuda omukazi taliwo nga yagenze dda bweru. Bakazi ba wano balabe dduka. Nga na abana ngola balese mikono ja. Omusajja no nasoka akolimirawo. Alega je chimukolinya. Nsula nawe buli nako neto inza kunganti ogenda bweru. Mm. Olabe mbere yo bulabe yo. Omwana oya tuze ku office yo agaba president omusajja simugambye. Omuwagira de ya mugambe. Sichikiririza mko omusajja osula naye. Okay. Ogenda otye bweru nga tategedde. Mm. Tategedde. Mm. Naje ogenda togenda funira mirembo. Omusajja ogenda kusigala ngukolima. Mm. I. Olimi sebo lutonzi, tolito romo zani. Ati ya basaja tulinga vana. Tulute geranti omukazi agenze kuli nida. Omusajja munyo nyono, mugae baby we wansubiza, ndaba viganye. Mm. Wankwana kungambandi, ndi first lady, mm. Wansubiza mbela nuje, ganye kangene njeno nyeze. Omusajja aganyo, ya gano mchala kule ucha. At least nebu haba aganyo, chikoze sempako, jene inga ategede. Mm. Si wagira muntu gosula na embuliri, kugoba kuprocess, kutuka kuva mugwanga, no genda buwe. Omuntu ya lia kubieko kucheyo, alimu mzimu. Mm. Osoka kuba na passport ye, mm. Okubera contented. Mm. Wabaji ina, oba tuli contented. Aba sajja wakubwa aba chala kwa aba saba passport. Kati kankubuli lechino. Kankubuli lechino. Hey. Once nkuba cheyo, mm. Is always nkuba cheyo. Eh? Omuntu kastaba nga yakuba kucheyo. Mm. Nebu wajia wana Uganda ngala ilo utadayo. Mm. Bamaliriza bazeyo. Tanyi zibu wako. Eh? Tanyi zibu wako. Nga jukila weyafuni resanyo. Ndize ndariye bweru nga basajja njanga wengambo ngambachi. Mm. Ugeno kuli anti yali nyeto kota. Kati nina kuje ngumi ne mweja ko passporti. Wana basajja bazi kweka neba kola chabu erere. Mm. Nzo mtu ya naka staba ngaroza cha kuchusa kula mwe. Mm. Nda uza tuandiba wagide buwagizi. Mm. Bachikula neba akadama bagezi laba kore ndala. Mm. Hii. Kati omuntu. Mm. Wabana omuchara ina passport. Mm. Omutima kati gumbele wa muoba genzi, obata genzi, kini mkwata. Kili zandi mkazi wange ya ingire chintu. Nubajita nkuba cheyo association. Mm. Once nkuba cheyo is always nkuba cheyo. Tufu nangayo wa joko. Obo musindi kiliza ne kuharikera kuchiro uzo. Jakutegera kutegeza kubireka simu. Atenga na kuyambye kubeli ya bata kuba. Mm. Neba mba kubira kwe ya poti. Ntio wae sagambo laika kwa vake vinsiranya. Na hengi nzira yo sahudi kwe korela. Tofu na ngawo lisajja lijakabira wa mtu mchara ya genzi. Yee, bajo wano mbufe mwana wa mwana wa fede tu kutepa amukiriza genda wele. Mm. Dwa achari, utubuga mwana mutoli musiru. Mkazo mkuru mga wate andi mwana mutu. Mwana usida ba uba kuhu. Hati katichengu gamba. Umusoto mga mbeche chikamba ba wesizi. Hati katibuota andi kwa mwana mutonga mtu mkuru. Tabate tabela nawe. Mm. Oba wado wado usula na yes. Kumanga prosesi yo gende wele. Mm. Nse kugamba gamba bao, kuteka mugu ntu. Mm. Nema teka te wali wechigambi nanti bao wabaa ganyo gende iweru togende. Mm. Techiri na. Wagasoma na ugamala? Ngonana gasoma. Kuba kusala woko ngomu ntu, ninjagala genda iweru. Omuzimu gomu ntu kugende iweru kuchiyo. Mm. Gumu guwa mugu tia. Mm. Na agamba kati echo yomani lelisiri wakunda iweru. Omuzimu gogende iweru. Omuzimu gogende iweru. Kuba sende zikoma. Kuba sende zikoma. Omukazi mugulira akamoto kabe. Adoli munayo kukutua nika kule bonda. Ate chenkubulira mukazi akera kwevuga yegulira u business eche ya chagaza ati. Kwaga mukazi alina kola sene na yegulira akamoto kana bulichimu. Echo kubiri jaba dagendo kola sazisa ka ticket ya gende yo kala ambulika de. Ayagala kenda kata. Ay. Agende yo ko visit for 1 week ya de one. Ugambi guli muzimu, laba na haba ina sent. Mm. Era agamba na yuwa inko ye jamu wawa nukangende uwe. Hmm? Jamu nga mubu senyonyi? Nye naga wai, vizirie ngude muro kaziduka anga sasi nga zira kuyugande ni ye mfufu. Mm. Tulaba bibira biliri ya makari na gazi tuse. Mm. Ile mwanga gakulaburu unye na au, guno mfufu guli wanomotako gulabako. Mm.
So mwana nagamba ankoye environment yenu wadeliri dungulio chaneka ngende bweru. Omwana ali ebweru kucheyo. Passport zinenkadde. Togere ugusembayo. Nga yagendera ku passport yenkadde nga talina e-passport. Asobola okudda bulungi. So omwana ali ebweru bantu banja bambuza. Nti fe government yatugamba egenda kujjako passport senkadde. Egenda zisazamu. Banange bw'oba oli bweru. Nga wagenda ne passport yenkadde ya Uganda. Programu ya government teina we ku affecting ira kudda wano. Ompulide bulungi? Mpulida. Mulekerawo okupapa. Abamu nalabye mukolagana kati naba feri. Mubumbaweereza ku sente babakolere passport. Passport bw'oba oyina nkadde. Kola contract yo n'emyaka gy'oyagala okubeera ebweru. Okomeweka. Gavumenti ya Uganda bwe nasala ko passport era tekigaana kudda. Mwe mujja kudda bulungi nnyo. Gavumenti ya Uganda bwe sala ko passport enkadde ezisala ko kufuluma ne sikugalirayo bannayuganda bweru. Kubanga njagala okutegeeza waliwo ebitundu bannayuganda gye bali nga na Uganda teinayo embassy ky'ogamba bote bali dawano. So eky'okuggyako passport enkadde no gavumenti zirekerawo okukola tekirina we kibakoseza. Mwe abagenda da ebwe. Okuleka abo abali furuma nga bazisazeeko. Ate ekirala gwewe nango oli bweru. Passport yo bwe expiringa. Oku expiringa kwe kugwako dates zaayo. Embassy ya Uganda ekolera ekipapula kye bayita emergency travel document. Kubwerere. Ensi gy'olimu tewali embassy. Ensi gy'olimu kati mbasomesa. Bw'oba oli mu mawanga ngagano. Oli Bahrain. Oli Kuwait, oli Saudi Arabia, oli Jordan, oli Oman, government ya Uganda, ngeita mu embassy yayo eye Saudi Arabia, ye batwala, abantu abali e Kuwait, Bahrain, abali e Jordan, abali e Oman, kati enesu Korea nabo ndijja ne mbabulira embassy batwala, ne nkugamba baganda banga bali mu Middle East yao. Government office batwale ya government oba mission ye batwala oba embassy batwala ye sinzire Saudi Arabia gwe passport yo bwe gwako nola bange weddeko sibino nti government ya Uganda yasazeko passport okirizibwa okudda bwe baba asazeko nsale neto iza kudda mufuluma nayo na ye bino nti ya expiringze bwe ba expiringze oja ku oja ku textinga embassy genda ku polisi obo nonye konga Calvin Kayanja ogenda ku polisi ne bakuwa ekipapula ekiraga nti passport iyo ba yabula oba yagwako ekipapula ekyo tekako kafana nyiko na photocopy ya passport nkadde obo ekiraga nti oli muna Uganda chikakasa nti oli muna Uganda embassy ne kuwa ekipapula kibaita emergency travel document embassy ya fenunje ya Saudi Arabia ipapule viga vila mwerele ya UAE jempuliresa bayo kasente sinachika kasanencha achino nyelezako kwe gamba mabereba gumu mabereba gumu chechi kwera likiriza soko simula batula batula ee mugamba mutia ye nababuziza onyinja chula onzinyukiza wee kare babuziko ee kansubilati mulibulunji mwe bale kutulaba tuberao wanoklama anga tubawereza mwemwe nabagalo kugende bweru kole milimu ejenja ulo koyo bwakadama tujja kubayambako process we nagana mizimu jikuganyo gende bweru kasente ko kakudizibwa che kitukumye nga tuli ba motivo life sir wajua mukisa eh inti esobola leta omuntu ava kuchenye na kulabako nanda bakonga president namusubiza ekyemisano be kijulo ona wajide abantu be chanze ne bagama nafo ino tugulirira ko tuberewa mu ngatulya kadde omuntu ye nabavudde bweru kyasabye kubaba mugolewa okay tujja kulaba engeri je tukikwasaganya tokiriza era na ndazikiriza okiriza nzikiriza napa tunalya mujja kulya kale tuwe yanziza kwesowani emuri kamera mado kale